Obw'enjawulo bufuluma nga bwoleka ebitongole ebikuumaddembe nga bitulugunya n'okutyoboola eddembe lya Bannayuganda okuli bannabyabufuzi, bannamawulire n'abalala mu lujjudde. Kyokka abakulu mu bitongole bino tebavaayo na nsonga ya ssimba ebakozesa bino. Mu kwewandiisa kw'abeesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga okwaliwo ku ntandikwa ya ssabbiiti eno, ebitongole ebikuumaddembe byazzeemu okukola ebikolwa bye bimu mu maaso g'akakiiko k'ebyokulonda era abeesimbyewo okuli Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Patrick Oboi Amuriat balabiddwako nga batulugunyizibwa wadde ng'akakiiko k'ebyokulonda kavuddeyo ne kavumirira ebikolwa bino. Olwaleero Obwakabaka bwa Buganda buvuddeyo ne buvumirira ekikolwa ekyakoleddwa poliisi n'amagye ku bakulembeze mu ngeri ey'okutyoboola eddembe lyabwe era okusinziira ku minisita w'abavubuka, emizannyo n'okwewummuzaamu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Enosi Kabembe Kiberu, ebikolwa bwe biti byandiviirako eggwanga okuyiwa omusaayi. Nalabye eggwanga eritamanyi byafaayo bye liyiseemu. Nalabye eggwanga eritawa kitonde kye bayita muntu kitiibwa. Nalabye eggwanga eritaddeko switch y'obutaswala. Nalabye eggwanga ly'otasobola kutunda bweru ku nsonga yonna yonna. Nalabye eggwanga nga ligiddeko ddala switch y'ensonyi. Ndabye ennaku zino eggwanga lye tulina okuddamukko emabega twewogome mu kittuluze. Tulinyeko ku kabanyi twebuuze nti twatuuka tutya wano? N'asaba abavubuka okwenyigira mu bukulembeze kyokka bakole ebyo ebinaatumbula eggwanga lyabwe. Ekiwandiiko kino tukibaleetedde bassebo ne banyabo okubategeeza nti olunaku lwo olw'enkya luteekeddwa okukira olunaku lwo olwaleero. Nti obulamu bw'ovubukiddemu musajja mukulu gwe ali wano, muvubuka gwe ng'oli ku bodaboda, omwana wo anaagenda okuvubuka eyo ogwo omulembe gujja kuba gwamuleka dda. Abavubuka mu ssaza lino basomeseddwa ku nnambika y'abavubuka empya ey'Obwakabaka, Ssaabasajja Kabaka gye yalagira era ne basabibwa okubeera obumu. Naye omukulembeze ye muntu eyesowolayo n'avayo neyeraga abantu nti bannange ndiki, ndi mukulembeze. Omwami wa Kabaka amukulemberako essaza Mawogola, Muteesa Haji Sulaiman Sserwadda yeebazizza Ssaabasajja Kabaka olw'ennambika eno n'asaba abavubuka okugigondera. Mwebale okuwuliriza omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka ne muteeka mu nkola ebyo byonna by'aba atulagidde okukola. Mu kaseera kano. Posiano Mukiibi, bbs, ageesigika mu ddiiro lyo. Bwe tufuluma Uganda ne gye buli eno okubala obululu mu ggwanga erya America kukyagendera ddala maaso era nga.